Kirungi abayimbi baawukane ne bamaneja baabwe? Nze endowooza yange, si kirungi muyimbi kwawukana ne maneja we, mpozi nga era maneja we abadde ayagala kukuteeka ku kaso kukusala, okitegeera? Naye oba nga tetakutadde mu mbeera mbi, si kirungi kwawukana na maneja we, reason being oyo omuntu yaba yakumanya nga tona kufuuka kyoli, ate oba nga yakumanya nga tonafuuka kyoli, ate notuuka omaze okukituukako, naye buli muntu tukutegedde because of his efforts, okitegeera? Kati lwaki oba oyawukana naye? Nze endowooza yange, si kirungi kwawukana na muntu akutegedde nga tolina kyoli, nakufuula kyoli, noyawukana naye. Ba ani agwa, omuyimbi oba manager? Manager agoba omuyimbi, n'omuyimbi n'agoba manager. Kisinziira ku nkwatagana. Buli omu abeera bosi wa munne. Nobadde ogamba otya? Kati kyembuuza nti ku bonna, kirungi beegobe oba basigale wamu? Oba be beegoba, ani gwe kikosa? Nsuubira nti manager n'omuyimbi bagenda okutandika okukola, babeera n'ebirooto, baba n'entegeka, babaako n'ebintu bye bazimbye okuva mu ntandikwa. So along the way, omu waagoba munne, aba ayina, ono agobye aba ayina ebimukosa, n'oli gwe bagobye naye alina ebimukosa. So nsuubira baali badde beekwasaganya bonna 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 ne basobola okusigala nga bali wamu. Naye mbadde saakubuuza, manager tayimba, si bwe kiri? Whereby nti bw'aba yakusanga toyina, eh? Nasobola okukwatako n'ofuuka kyoli, eh? Ekitegeeza bw'oba ng'oyawukanye naye n'ogenda, okitegeera, asobola okufuna omulala gwakwatako namufuula kyennyini kyeyakufuula. So yegwe ani aba agudde? Ye asigala agenda mu maaso, igwe oyinza okugwa. Gwe gyomanyi, gwe gyoba olaze kituufu, kiyinza okukuviiramu ensonga nti ofuuke ekirala osingeko obadde. Tekyalibadde kya buvunaanyizibwa kutandika mulimu nga togutuuse ku nfette. Era okuba nti manager oba agoba omuyimbi oba omuyimbi okugoba manager, tekyandibadde kya buvunaanyizibwa okusinziira ku nteeka ze baba bayina. So omuyimbi teyaligobye manager, ne manager teyaligobye muyimbi, okuggyako nga waliwo ate ensonga enekusiku, yes. Balina njawulo ki? Manager n'omuyimbi waliwo enjawulo nti manager aba ne brand gyabrandinze, aba ne bapromota bataddewo abantu abagenda omutambuliza ekintu, nga gwe omuyimbi oli awo oyimba buyimbi, tomanyi manager atoba atya, tomanyi akikwasaganya atya. Kati singa manager avaayo neyoyawukana naye ng'obadde totambula naye, engeri gyatambuzaamu emirimu egyo, nga bapromota tobamanyi, bapresenter tobamanyi, bayitamu tomanyi akwataganya atya nabo, ate gwe nosalawo n'omwekutulako, kigenda kukosa nnyo era ogenda sooka oddiriremuko emabega in case nti nawe oba olina okuconnectinga ne bapromota, bapresenter. Ate ye manager naye asobola okuddamu okemabega, kubanga by then omuyimbi emikwano gy'aba alina mingi nnyo egy'abayimbi banne, kuba baba basobola omubeererawo. Kwegabiri ebintu bibiri. Manager bw'aba nga yeyakoze omuyimbi, waliwo manager okukola omuyimbi oba omuyimbi okuleeta nga yakoze manager. Kati manager bw'abeera nga yeyakoze omuyimbi n'amufuula ow'amaanyi oba ow'ettutumu, kyangu nnyo manager okuva ku muyimbi, omuyimbi n'agwa. Ate waliwo omuyimbi bw'aba nga yeyaleese manager, Nga omuyimbi yateekamu manager ssente, kitegeeza nti manager ne bwagwa, ye omuyimbi asigala akoze eki? Ayimiriddewo. Kati abantu abo ababiri waba weetaagawo okubeera okukkanya okwawamu, ekireetedde ddala oluusi mu buzibu bwa music owa Uganda nti abayimbi abasinga obungi bamaneja be babaleese ku chart. Kakati omuyimbi waliwo level weetuuka bambi n'alaba nga naye oba bateesa 50,000 buli kivulu zanaakola, n'agamba, "Nedda, ekivulu kati nkikuba, nkikuba, nsobola okukola 2 miliyoni, ate lwaki ampa 50,000?" Kati awo omuyimbi bwe yeekyanga, kyangu nnyo bw'aba tafunye manager mulala mulungi, ayinza okugwa n'aviira ddala ku chart. Kati abantu abo ba mirundi ebiri. Manager abeera muntu ateeka ssente mu muyimbi oba abeera muntu atambuza emirimu gy'omuyimbi, abeera agiddukanya okulaba nti music abeera atambula ku TV, bamukuba, afuna emikolo, afuna gigs, abeera acoordinatinga between bafans n'abantu abayitira omuyimbi ssente, okulaba nti bakwatagana muti omuyimbi tojja musuubira gyakusinkane omusasulire ekivu, omusasulire nti ogenda yimba nogenda yimba ku mukolo. Baba n'ebyokukola, ebiseera ebisinga baba mu studio nga bakola enyuma. Naye kati manager agenda n'atuuka ku kifo n'agamba nti agenda yimba ku mukolo bwe guti, sente zijawesi, ne muteesaganya, yateekawo eri entegeeragano okukola nti omuyimbi abeera bulungi, nti afuna sente, bakola nti aba ne zi shows, nti atuukiriza nti abayimbi babiseera ebiseera ebisinga beerabira. Naye manager wo naga nti, "Twakutte sente za wano." Olina otuukiriza okukola ki? Okuyimba nti batasudde sente bwezi ne bweziti, tulina okukola ki? Tulina obeera wano, kuba ti abayimbi baba n'ebintu bingi ebyokukola, bingi bibeera ku mutwe. Ebiseera ebisinga baba balowooza na ku music ne bebayimiridde. Manager n'omuyimbi, ebintu ebisinga obakyankalanya gaba maja, era gaba maja, kubanga omuyimbi asobola okuba nga talina sente, nafuna manager ng'alina kasente. Owulira, manager oyo n'ateekamu akasente ke okulaba nti omuyimbi akola ki, avaayo. Kuba olaba nti ebiseera ebisinga ba managers be balumba radio stations, TV stations, ne balumba abamawulire okulaba nti omuyimbi atuuka ku top. Naye omuyimbi bw'atuuka ku top, neyerabira ate manager byazaamukolera from down, okitegeera? So kati omuyimbi bw'alaba nga afuna, atandise ofuna, afunayo kasente, kati ate n'ava ku mulamwa, n'atayagala alowooze mbu bw'anaabeera yekka without manager ajja kimakinga. So kati ogenda olaba manager oyo bw'apullinga out, naga, "Ok, ompisiza bwotyo, kankole ki? Kankuveeko." Ogenda olaba nga omuyimbi agudde. Bayimbi bangi nnyo abagudde nga bavuddeko bamanager, kitegeera? So manager ayamba omuyimbi, n'omuyimbi time bwetuuka ey'okungula, omuyimbi n'alaba ate nga munene nnyo, n'ayagala ekyangere ku manager. So ebintu bivuddeko abayimbi okugwa, okitegeera? Naye manager bw'abanga manager alina akasente ke, eriyo bamanager abajja nga balina esente zaabwe, nga ne bw'anaayukana naawe ajja sigala nga agenda mu maaso n'ekintu kye. Naye baba abayimbi abalina ababeera ne bamanager nga ate manager tategeera kyekitegeeza manager. Olina kuba nga olina money, otegeera, to manage, tegeera? Naye ate waliwo bamanager abajja ne beeyita bamanager nga ate bayimbi bebabateekamu sente ne weewuunya, okitegeera? Kati abo obuzibu bwe buvaawo. Kati baawukana, ani agwa, ani ayambuka? Bw'oba manager ng'obadde olina sente, ng'onteekamu sente, nenjawukana naawe, of course nina kugwa, kubanga manager gw'obadde onteekamu ki. Kati bwemba nga obadde manager ng'oli yala, owulira, katugambe gwe mutima, otegeera, tolina sente, Kamiri yakola ki? Yakuteekamu sente, weyita manager, otegeera? Kamiliyoni bwaggoba, oba olina oggwa. So bya mirundi ebiri, okitegedde kyegamba? Kati bw'obanga ate naawe gwe omuyimbi mwawukanye ne manager nga naawe obadde ozikutte, era lazima era gikuwunyira. Gikuwunyira, kubanga olugendo lwa manager, kati manager bw'aba nga yabadde atuukire bannamawulire, aba radio, abaki, kati bijja kuwa obuzibu gwe ng'omuyimbi okugenda obbatuukirira, okubalansinga ekintu ekyo kikomyewo ku level manager kyabadde akitaddeko. Kitegeeza oba olina okugwamuko wansi, oddemu obuilding, ozimbe, kole ki, ojje waggulu.